Honorable Namugga Goreti, be politically calculative, otherwise obulamu bwo buyinza okuzannya politics. Nakulabye ng'olaajana olw'akabinja k'abantu abaagala okukusaanyaawo, ne nkusaasira nnyo nti ng'olabye n'obunkenke, era siikunenye ku ki kye wakoze, kubanga kye kyokka ekiri mu busobozi bwo okusobola okutaasa obulamu. Naye okuva lwe wafulumizza akatambi ne information ku baani abaagala okukutta nga weekubira enduulu, amatu go gafune akasengejja ku biki ebigayingiramu, n'amaaso go gafune akasengejja ku baani be galina okulaba. Otherwise olumba olukugoba lulina obusobozi obukuweereza ekitangaala ekigenda okukuzikiriza. Abantu bonna b'oyogerako abaagala okukutta baba nga be bo bakyalina obusobozi obukusindikira abantu ng'abanunuzi, kumbe be bagenda okukumaliriza nga bayita mu ggwe okubeeyabiza n'okubawa information ennyingi ku ki ky'omanyi na ki ky'olowooza, era mu ddo mu byo mwe banaayita okukunnyika mu nvubo. Si buli kitangaala nti kitutwala mu kwesiima. Ebitangaala ebisinga bijja nga bya mu nvubo, nga ggwe oli nswa, nga bigenda kukunnyika mu nvubo, fayinale mu ntamu bakulye ng'enseenene. Na bwe kityo weegendereze nnyo abantu b'osisinkana n'abantu be weererejjeramu. Onsonyiwe nnyabo okukozesa ekigambo ekyo. Nkusuubira nti emyaka gy'omaze mu politics kati ebintu obimanyi nti ekitangaala ebiseera ebisinga kye kibeera ekizikiza, era kijja oluvannyuma lw'okulaajana ennyo ke wamaze okututegeezaako ku ki ky'oyitamu. Pomini pomini galawo. Pomini pomini galawo. Abantu ebiseera ebisinga ababeera abalabe bo oba ggwe b'olaba ng'abalabe bo balina balabe baabwe, ng'oli ppeesa ddene okunnyika mu nvubo okusobola okumaliriza bali. Olunaku lw'osongera ku nsi nti ono ye mulabe wange ogutali musango, obeera okuliyeetinza abalabe babiri, kubanga omulabe wo ate naye abeera n'omulabe we, nga waalibeera beyiti ye okusobola okumaliriza omulabe we. Omulabe w'omulabe wo buli lw'olaajana ajja mangu okukuteerawo ekitangaala, naye ekitangaala ekyo kyaleese oluusi kye kiba kigenda okukuzikiriza ye asobole okumaliriza mulabe we. Bantu bangi be mulaba mu maziika nga batema emiranga, n'olumala okuziika n'ennyimba oluusi abamu ne bazifulumya eziraga nti balumiddwa nnyo omugenzi, naye ng'olumba oluba lumusse baba balumanyi. Era abantu be mulaba abatema ennyo emiranga ku bafu mubeegendereze nnyo, kuba amaziga si ke kabonero akooleka okulumwa, wabula kooleka okulumwa eri oyo abeera alina by'ayagala okukweka. Nabannyonnyola ku Ichuli, omuvubuka gwe mwalaba eyasinga okutema ennyo omulanga. Ebisigadde birijja mu budde obutuufu nga butuuse, ate biryeyerula. Ichuli oyo mumulaba. Bwe bamala okukuba minisita akabinja akamu, omu n'amukubira essimu gwe yali akkiririzaamu ennyo, n'amugamba bayulize wano abasajja bano abatasiima. Ichuli bwe yamala okwogera bye yayogera, ne bamuggyirako amataala. Akabinja kennyini akaamutumye ne kamwesabulira kaali kaamukoowa dda era nga kaamwekengera dda, naye nga baagala okumuggyawo nga bawadde ensi ensonga ku ki ekimusse. Nga baagala okumuggyawo nga bawadde ensi ensonga ku ki ekimusse, y'ensonga lwaki wawulirako ku ddoboozi erigamba abadde ayogera nnyo okusinga bw'alowooza. Tekitegeeza nti ku olwo lwe yayogera ennyo, kubanga teyagamba nti yayogera nnyo okusinga bw'alowoozezza oba bwe yalowooza ku olwo, wabula abadde ayogera nnyo okusinga bw'alowooza. Kitegeeza olwo olumbe oba eyo kozi gye mulowooza nti ye yamuviirako okufa si ye yamussa, wabula ye yalina okuwa ensi ensonga lwaki attiddwa. Tufuge emimwa ne mu kaseera k'okunyigirizibwa ennyo ng'olaba ensi ekufundiridde, fuga omumwa. Ne mu kaseera k'okunyigirizibwa ennyo ng'olaba onyigirizibbwa nnyo, fuga omumwa, saba nnyo okusinga bw'oyogera ennyo. Ate n'ekirala, eriyo omukwano gwaffe abalya mmere gwe mutamanyi era gwe mutawa budde, ye Katonda. Mumunnyonnyolenga ebizibu byammwe era mwewongengayo mu ye than mu bantu bannammwe. Mu bantu bannammwe gye mwewonga yewaba ennyimba ezigenda okubamaliriza n'okubaggyawo. Bwe mumala okwogera nga batandika okubafunirayo abantu be basongeramu nti Namugga bw'afa ono ddwaliro ki eryo erikebera abalwadde nga terisobola kubajjanjaba? Eddwaliro eririmu ebyuma ebiraba obulwadde libaamu n'eddagala erijjanjaba obulwadde, oba libaamu n'eddagala eriwonya obulwadde. Ddwaliro ki lino eriraba abalwadde okumala emyaka 8 eritasobola bajjanjaba? Omulaguzi akebera n'alaba n'eriwonya abeera alirina. Obulamu bwo tebuzannya politics. Gwe kasita olaba nga batandise okukusongera ku bantu nti Namugga bw'afuna ekizibu ono, weesabire nnyo, weesabire nnyo. Era abantu abo mutera okubawa information ku bantu abo be babeera babasongeddeko olw'okutya, kubanga mwe mubeera munoonya mataala, naye amataala ago lumbe. Nkiddamu, amataala ago lumbe oluba lujja obbazikiriza. Wakati awo ng'omusawo alaba endwadde ekuluma n'eddagala erigiwonya abeera alimanyi. Bano basawo ki ababalaga nga endwadde ze batalinaako ddagala? Bano basawo ki ababalaga nga endwadde ze batalinaako ddagala mwaka ku mwaka, nga bo basoma kubalaga ndwadde ze batalinaako ddagala? Abo basuuzi b'amatalo babudala. Abajjanjabi b'amatalo ku kyalo be baba bagasudde, mubeegenderezanga. Abajjanjabi b'amatalo ku kyalo be babeera bagasudde, mubeegenderezanga. Mbikugambye ng'akwagala era ng'akulumirirwa. Kino ky'oli mu kukola essaawa eno tekiyamba, wabula kyaturakitinga abalabe b'abalabe bo okukumaliriza, kyokka ng'ate n'abalabe bo gwe bokkiririzaamu nti balabe bo nabo babeera tebatudde. Zannya abalabe b'omanyi, toyingiza abalabe abajjidde mu mikwano gyo. Abantu bakaawa naye nga kungulu bawoomerera, nga kungulu mubisi gwa njuki naye nga munda kigagi. Bajja kukumaliriza. Politics kwobaddemu era mwobadde positioned mu nnyumba y'eggwanga wababazi, si waboogezi, wababazi si waboogezi. B'olowooza nti bakulumirirwa oba b'olowooza nti be banno, bitangaala ebiyinza okuba nga byagala kukunnyika mu nvubo. Ki eky'okukola? Kwerizaavingamu, kwerizaavingamu na kunoonya security esukkako wano. Tewayamba, tewayamba naddala mu position mwoli, otherwise wongera kukuteeka we bakwagala, bajja kukugoba nga balina be bakusongeramu nti be bakugoba, bakumalirize n'abakaali abalungi babakusindikire bazannye ebyobufuzi. Nze yeekolera ttongwa ku luli, nze nayimba ne bbaasi, nsula ggaba olumu e Masaka, nina eggana ly'abakazi ekirungi n'abaana.